Bampita Dr. Kansowoli de mu magezi eddagala erimenya mwana wange omukazi wafuna olubuto asuubirwa okubeera nga ayina okuzaala obulungi ekisinga okumusensera oba okusinga okusensera omutima gugwe okubeera nga bagenda musazisa kiso mwana wange kibeeraliikiriza ddala kuba ekisa ky'omwana wa maama kiruma okwekutula ebiseera ebisinga omukazi watuuka myezi 8 n'ekitundu oba 8 kiba kirungi okutandika eddagala erimenya n'obeera nga weewala okubeera ng'ofuna olukindo neweewala okuzaalira ku kiso mwana wange ow'obuwala w'obeera ng'ofunye olubuto ng'omusajja gamazima yabikola kiro ne tubitegeera misana nti nno gamazima wowaka wafuna olubuto wafuuka tumbuto gamazima oli maama tusuubira kati osuubira kuzaala bebi gamazima bamaama b'eggwanga gamazima mbaagala nnyo kuba gamazima mugumira bingi naye ebiseera ebisinga buli w'obeera ng'ofunye olubuto mwana wa maama kiba kirungi okubeera ng'otandika okwetegekera okumenya ebinywa nebibanga bisobola ebinywa by'amagumba ebyo nebibanga bisobola okubeera nga bigaziwamu omwana wanayita n'olema kubeera ng'ofuna oba ng'otataganyizibwa mu kigambo ky'okuzaala kiba kirungi okubeera ng'omenya nga wabulayo nga olubuto lwa myezi 8 oba 8 n'ekitundu ekisobozesa amagumba okubeera nga geeta ebiseera ebisinga omukazi waafuna olubuto emyezi egisooka asooka n'asesema n'afuna muno olusujjasujja emyezi egiddako 3 mwana wange taba na buzibu bonna bonna mpozi okubeera ng'agejja bugezi n'agejja naye nga talina buzibu mwana wange emyezi egisembayo 3 kuba emyezi giba 9 mwana wange amagumba gatandika okubeera n'omubiri okubeera nga gutandika okwetegekera omwana anaafuluma atya omwana agenda kubeera atya n'ogitandika okubeera ng'obulamu omubiri gwe gutandika okubeera nga ebinwa byo bitandika okuba nga byetegekera okubeera ng'ozaala kiba kirungi okubeera nga ogoberera embeera z'obasawo n'okubeera ng'ogenda ow'omusawo oyo omuzaalisa abeere nga akunyonnyola ku kigambo ky'okuzaala obeere ng'osobola okuzaala obulungi ebiseera ebisinga abakazi bafuna embuto babeera bagenda mu malwaliro ag'enjawulo n'agenda emulago n'avaayo n'agenda ekisubi n'avaayo ate n'agenda ewalala kiba kikyamu nnyo bw'obeera ng'ofunye olubuto oba ng'olima matusuubira g'amazima nga babikola kiro ne tubitegeera misana nti n'ogamazima wafunye olubuto kiba kirungi n'ogenda mu ddwaliro limu n'omanya ti nno ŋŋenda mu ddwaliro lino lyebagenda okunjijanjabiramu oba gye ŋŋenda okuzaalisa omusawo n'okwata omusawo omu n'olema kuzungazunga nga mizozi ng'ogenda eno n'eno ogenda funa obuzibu mu kigambo ky'okubeera ng'ozaalisibwa oba ng'ozaala kubajjukiramu buli omu agenda kikuwa kike kiba kirungi okubeera ng'ogoberera embeera z'abasawo okubeera ng'osobola okubeera nga weewala ekigambo kye bayita ekiso kuba webanaakusala ekiso ogenda funa olukindo onofuna olukindo mwana wange ate kitagenda kubeera kirungi okubajjukiramu ekiso ekyo si kyangu ekiso ekyo kiruma kuba omusajja bakusala busaziko katono n'owulira ti nno gamazima ekiso kiruma naye ekiso kiruma kubajjukiramu bagenda kutunga ebiseera ebisinga abakazi abaafuna ekiso webabatunga ewuzi zammwe ate olumu ne muba bakyafu mwana wange ogenda kufuna endwadde ezitagenda kubeera nnungi kiba kirungi okubeera nga ogoberera embeera z'abasawo ennaku wakuddagala libamenyesa oba omukazi lyasobola okubeera ng'amenyesa mwana wange woba nga olubuto olubuto lutuuse myezi 8 oba 8 kitundu kiba kirungi okufuna obusabwente bw'ofuna obusabwente butegeka omuliro tandika okubeera ng'ositamakukko obeere ng'omukka ogwo ogubeera gukoonamu oba nga gukunyookamu naye buluma era busensera nnyo bwo obusabwente osobola okuyenga amalagala ga lumonde amalagala ga lumonde ago osobola okugayenga bulungi womala okugayenga nago n'ogatuulamu wonumala okugatuulamu nago gasobola okugonziza ddala mwana wa maama musota tagundi waliwo ekkovu ligunde kino ekisonko ky'ekkovu nakyo kisobola okubeera nga okikoona bulungi oba n'okifulamu ensaano nakyo kisobola okukola obulungi musota taluma nako akaba kawuzaawo kamusota taluma osobola okukesiba mu gunde osobola okukesiba mu kiwato nako kamenyeza ddala mwana wa maama akabomba akatono nako osobola okubeera ng'okatuulako nako kasobola okukumenyeza bulungi mwana wange osobola okubeera nga weekwata nnyo abasawo abo wotebeekwata nnyo ababazaalisa mwana wange ogenda funa obuzibu bw'okubeera ng'ozaala wonoobeera ng'ofunye obuzibu bw'okubeera ng'ozaala ogenda kukomekkereza nga bakusaza ekyambe oba naakusala ekyambe ogenda kufuna olukindo wonoofuna olukindo olumu omwana ajja kukosebwa kiba kirungi okubeera nga weesiba ku ddwaliro limu ly'otandikiddeko n'olema kubeera ng'ozungazunga mu malwaliro wonoozungazunga mu malwaliro omwana wange ow'obuwala kigenda kubeera nga kikosa omwana amannya bampita Dr. Kansowoli mu magezi naye nga sinnaba kwerabira n'okumenyeera omusajja wabeera nga obuzaayo ennaku ntono ozaale oba ng'obuzaayo emyezi mitono ozaale weekuwaate nnyo kye bayita akaboozi akaboozi ako nako kamenya
Umusajia buli wana kala katana ngolikombe kuzala. Chia ambama gumbo kube iranga gasoro kube iranga gazi wamu. Wegana gazi wamu gagi indakutani kukube iranga gamenya. Uwanga tusuwa kwa zisa dagala. Usubulo kwa zisa kabozi. Umusajia nakala katana umenyeza mukabozi. Na inga manja bambita Dr. Kansi Wadidu magazi. Usubulo subscribe inga chano yangeno. Usubulo genda kudabida bitotu Kansi Wadidu kumgubamu temegano website. Usubulo genda kufacebook ununu nyawe bambita kwa jakansi wa.